Inside Story Uganda, real source of political updates. Kubanga strategy ya very clear. Fe tugenda ku muntu oli twalwawo kitegeera kino era njagala kwebaza president waffe yatugaidinga bulungi nti mugende wansi. Litwakolanga rallies ku constituency. Kivula kuno president bwe yajja yagamba nja kukola rally mu district. Naye ba foot soldiers bangi mugende wansi. Kati kitukola era ne tuwangula. But they allege nti waliwo emmotoka za security zitaliko na number plates, waliwo okuyiwayo abawanvu n'abampi. Kyebalowooza nti kyalimu okutiisa abalonzi. Gunga yali ku ground wakiraba? Nalaba abasirikale president lwe yajja. And that one I must confess, the president yetaaga obukuumi. Buli questioning secretary ya president aba ayina ekigendererwa. Exactly. Abamu baagala mutuusaako bulabe kyava bibaluma. Abalala n'emmotoka ye ssebo mwakyamako mu kaseera kadde naye baluma. Baagala naye ayingire mu kayumba akalala nga mulindu. Ebyo biri awo. Naye president bwe yafuluma nalaba abasirikale nga baagenda. Kubanga bajja ggulo naku nga bbiri ndowooza president najja ku Mande naye kiro ekyo basirikale abasinga bafuluma nze saabalaba. However, ba polling constables abamu basigalayo ku ground. Era nze okujja ng'oli aŋŋamba nti bwe twagenda okulondera ng'oli alina obukakafu nti bwe baali balonda bwe bati tiwaliwo abasirikale abajja ne bakola ekintu kyonna. Ekyemmotoka ezitaliko number plate, you can't blame it on NRM. Okijjawa zisobola okubeereza abakayija nga nabo bajjeko number plate, zisobola okubeereza abamulindwa simanyi. Nze kirungi saagirabako ennamba eyo, nze mmoloka yange ngivuga alaali nenjitwala wenjagala. Rally ku lunaku olusembe lwa campaign. Ani? Ekyokubalemesa okuba olukuŋŋaana ku lunaku olusembe lwa campaign. Baatuga nti they had organized their final rally mu kifo ekimu ne babazunza ne babagaana just because mu aba NRM mwali mukubye olukuŋŋaana mu kifo kyekimu. Era baawandika bayidawo abaaliyo bakkaanya singa onoobafuna ne bagamba nti president bw'aba agenda kubeera mu town council tebayinza kuteeka meeting ndala ate mu town council. Moreover ne ku lunaku lwali lwa NRM. Okay? Kakati ekizibu kye beekwasa baagamba nti waaliwo kibuyaga ennyanja teyali nteefu bulungi ennaku zino. Badde bagamba nti mu biseera bino paka July ndoozi ennyanja etawaanamu. Ne bagamba nabo gye baali baagala okulaga waali wazibu. Ne tugamba naye naffe siffe twaleese embeera yadde n'omusana ogwako ennaku zino bagamba President Museveni tuyambe naye siffe twaleeta empewo ku nnyanja. Okay? Kakati ffe tugamba tulemere ku kyaffe nti programu yaffe tugamba president ajja kubeerawo. Kakati boddira abaana abo nga president ali mu town council nabo n'obateeka mu town council omanyi ogenda kuleeta obuvuyo obuteebereka. Would you describe akalulu ako okuba nti kaali free and fair nga sematika waffe wali? Very free and fair. Kubanga NBS yategeka debate. Ne tugamba nti kale mu abasigala e Kampala kamufuna omukisa okulabako abantu bano bwe boogera. NBS newaayo obudde. Bannaffe ne batugamba nti NBS oluzungu lwasukka. Okay? Kanale ew'oluzungu ennyo ne bamuteerako ow'Oluganda. Senkulu wa walolooza n'agamba bwe ndowooza ayinza okugaga ati tugendeko n'ow'Oluganda. Oluganda oba yali ani erinnya naye ne bateekako ow'Oluganda n'ow'oluzungu. Abaana abo ne basula Tone Muwangala ne basula ku kizinga ne bategeeza buli omuntu tujja kujja mujje twogere tikale ne Nuupu n'ekakasa tinaye ejja kubaayo. Ne bagamba naffe ekizibu kyaffe twagala Luganda. Ne bagamba kale tuleese ow'Oluganda debate ebeere mu Luganda yadde mu parliament bya luzungu. Naye era tukogenda ku debate Nuupu neterabikako. Kakati olabira ddala confession nti Nuupu yali emaze okuwaayo ekintu kino nti bannange ffe tutuusa mukolo naye akalulu NRM yakatuwanguddeko dda. Olemu otya platform ya NBS nga bagikuwadde. And let me tell you, in Kalangala buli woogenda booti ate si byakuwanira okuba ntudde wano kubanga nze we nasula ne bannange we baasulanga nga buli tugendayo bagamba tulabe ku mawulire ga NBS tulyoke tuddayo ku mupiira. It was like that. Thank you. Bwana Kaija. Yes, another victory, another by-election eyawanguddwa NRM yegasse ku nnyingi ezizze zibeerawo nga bazibakuba. Kiki ekigenda maaso? Temumobilizing kimala, you don't strategize properly. Kiki ekiviirako embeera eno olowooza? Webale nnyo Muganda enkungu. Twali wano wiiki ewedde ne tukola discussion eno ey'akalulu ke
ke Kalangala era script yemu Mulindwa era gyaleese Mulindwa nagamba mbuye PR kati PR alina kulaga ekintu ekiriroze But let's face it. naye kubanga nedda kubanga omanyi era nakugamba nti kana akalulu baka structuring nti nga kazibu kawangula nti omuntu yenna nga avuganya otandikira mu negative. Omukyala omugenzi Nakimuli asuze ddala ebbanga ddala nga afudde. Okuva ekisanja ekiwedde bagenda bakizuula nti akalulu bakawa obudde abantu abavuganya basobole okugenda batuuke mu bantu kiba kizibu okukawangula. Waliwo by election erimu ennaku ennya eno yabadde ya ennaku nga 10 teziwera 10 luya ennaku 10 ng'olina ebizinga 84 waliwo speedboat kyabadde ku bonna no waliwo speedboat bwana Kaija ennaku 10 tezabadde z'abavuganya bokka ku njagala obeere fair odiringa n'ekibiina ekiri mu buyinza actually ekibiina sina kibiina odiringa ne state badiso bapiso n'abala bonna nga infrastructure yonna igula kisaidimu nga n'akakiiko k'ebyokulonda mukatwalidde kuba mu Uganda akakiiko k'ebyokulonda extension eya NRM ne state. Really? Oyina abaka parliament bameka? Nedda kati no poisie because we've had elections abavuganya mu bawangulidde extension ya NRM yebalambira. No nakugamba abantu bangi bawangudde nga basoose kuba waga mukama wange ndeka tontabala sirikola ki sikutabala ekyo naawe okimanyi nogano sijja batawanya nze mumpeka nakaki akafu abantu abamu tebasirika mu parliament lwakuba mutemanyi luzungu basirika mu parliament olweza endagaano zibakola ki zibalina era bw'abeerawo kaguno kagira bamukona nti gwe bakama bange nkitadde kyovula nti waliwo n'ensonga oli gyabadde avuga ng'ogira bannungi all of a sudden n'agivaako n'agiviirako ddala n'obuuza ki nti abasajja bamugambye linda tudde muki Bwana Kaija tudde mu field olina ab'ekibiina kyo abalangirwa nti bawangudde olina abaka ba parliament basooka kusayininga ndagaano n'okugambye bangi siwegambye nkugambye bangi kati ate n'ekirala nti bano bamulindwa baagala nnyo mukama wabo ayagala nnyo wapiyaringe nga waliwo edemocracy lwalituuka ku makya nga tajyagalira ddala toyina n'ogu golooza lwaki wadde ipod nga byeteesa ne bekkiriziganyamu tebiteekebwa mu nkola mwai Museveni ayagala ebeerewo kubanga abantu abawola gavumenti ya Uganda bagigamba baagalako kibayita checks and what and balances baagalako omuntu akugambako kyova olaba waakiri mbu walituuka ne wabayo nga waliwo opposition aba bataano nti temulaba bwe twali tuyisa kino ekintu eno looni ng'ojugalooni ennaku zikibali twogerako ng'ogiraba yabutwa ne bagamba eparlament yagiyisizza nga n'abaopposition bakoze eki bagiyisizza nti kubanga waliwo the odious dates nti basubira nti mbusinga ensi eba eyina side emu mu parliament niwabeerawo okukyusa kwa gavumenti empya esobola okujja negamba fagambanya tujja gakola ki gasasula so bali abalina ssente abazigaba egundi chipu yaabwe ebaki opposition volaba bakwagala nnyo obeere mu ipod bakwagala nnyo obeere mu national council of ki kakali juzi batugamba ojjukira bayise teka nti tewaba muntu nga bamubbya akalulu okujja ku NBS ayogere nti bamukoze ki national kozi mukita kye bafuga UCC noga UCC ogamba otya omuntu ambya nti bw'aba ayagala agende mu kooti kubanga ebintu ebigenda ku TV bigenda ku internet oli yali ambuuza lwaki mwai Museveni bw'agenda ebweru bainvesita bangi basinkana n'ayogera nabo balabikanga bakyamuka ne baganze ngenda kubaleta bilioni 5 eza Amerika nseko ogenda okutuwa nga teri azze ne mbagamba nedda bw'omala omugamba wano
ng'akwata ttiimu ye ng'ekola kye tuyita due diligence agenda okulaba ng'ekiri e Uganda environment ya investment tekola ki tekola so nakana akalulu kalangala ekizibu kyavudde yes nakana akalulu ekisookera ddala mu aba PFF temwasimbayo yes twasimbayo bantu ba NUP ne bateekayo omukyala Irene Nampala what was expected yemmwe abavuganya okubeera nti muyimirira naye you didn't do that mwasigala Kampala no for the last 1 month kitwe tuyitamu okimanyi we have been on fire so Nampala mwamulese yekka noze by the way naali agadde nnyo n'okukagenda omusabira ki wadde nga nze siri nnyo mukwano gw'amazzi nalagadde nnyo gendayo era buli we mbadde nsobola era najja wano ne musabira akalulu you abandoned her mwamulekerera n'agitwala ng'emukusonga lwaki yawanguddwa abeera mukyama era abeekokkola mulindwa byakugamba babba akalulu k'omukazi environment ne bagifuula ki nzibu eri omuntu okoperatingiramu siina facts basaa kwogera nga yali ku ground ne feedback agyempuleyo omanyize nyumira nnyo okuwuza abantu abatambulira mu taxi bano abantu ababeera ku boda bo bye boogera bikulaga bulungi kuba abo oyoga politician ogamba ayina emotions zaaliko oba akulimbye naye onoobuuza bannamawulire kungu yogera ne bannamawulire nga tuvudde ku eno ababaddeyo bakuwulya ekyebalaba balaba ki ekibalaba bajja kugamba embeera yali hostile ey'omuntu yenna kubanga baali balabanga by-election esoose mu kalulu mugundi ng'ekisanja kitandika nga singa bakkiriza NRM n'egifiirwa ebanga vote of no confidence ku kisanja kyabwe so kati mu ngeri yonna baali beetaaga okufuna ekifo ekyo basobola kibeerenga stamp eraga nti bo bibalina obuyinza Musira NRM tuge nti yeeyongedde amaanyi bw'obanga osinziira ku kalulu ke Kalangala NRM yandibadde eggwamu amaanyi nga tekoledde bantu bannayuganda ebyetaago byabwe naye sebo mu nnaku zino in this age about 15 years ago toyinza kulimba muntu tetuyinza kujja wano ku media eno ne tulimbirako abantu tekisoboka nga mwami Mulindwa bwagambye these people abandoninga candidate waabwe ate nga bakitegeera nti nno tetulina maanyi katuteekeyo buteesi bwe tutyo otulabikireyo okiwulidde naye ddayo ointerrogatinge omugenzi Helen Nakimuli yawangulira obululu bumeka difference between NUP and NRM you interrogate that ojja kulaba nga margin yali ntono nnyo yali obululu 10 about 1000 webale nnyo kakati obululu ffemu Aida yawangudde with about 5000 exactly 5100 exactly difference ekyo kikulaga ki twandibadde abantu abasomye mu gundi eno mu this environment tumanye nti nno era ddala n'omugenzi Nakimuli yali struggle mpozi oba biki oba personal individual merit oba abaddemu nnyo oba mwana waani bwe bityo kyandibadde kikulaga naye ate ne margin candidate waffe wa NRM olaba 5000 above usually 5000 above sebo omuntu abeera popular ekyokusatu ekyokusatu kyesinaba kutegeera ng'omuntu nakati candidate wa NRM bipyaki byanjawulo ki bye yagambye bannakalangala mu bbanga lya myezi 6 byatabagamba luli mu January oba mu kampeyini ezaggwa basobole okumulonda n'obululu buno bwe mwogerako mu kalulu akakago abaganda bagamba kale tukole ki kale wanali obakkiriza nkukkiriza sebo candidate waffe Aida kiyasinze okunnyonnyola abantu era ne bakitegeera nnyo nti buli eyeesimbyewo ku fulaga yaffe ya NRM agenda kutuukiriza manifesto ya President Museveni y'eggwanga so teyakibagamba luli erimu ebyo byonna anti luli enjawulo yali bweti nti luli waaliwo abasese abaali balowooza nti Museveni ayinza obutawangula Bobi Wine awangula kati baali balina nabo okugenda ku ludda lwabwe naye kati omuntu alina obwongo
yabadde alina okutunula amangu naga nti gavumenti eri weeri nze gye ŋŋenda okukolera bimwetaaga mwagala bidi eri omukulu yabibasuubiza mwagala kino yakikoze sebo tyalina kirala kiri awo nnyo kyamaanyi yadde nga yateekangamu ebyo ebirala webale nnyo mwami Mulindwa for that information. Mwami Mulindwa abadde aleese paradigm ey'okugamba nti nno out of 45 is it by elections balinamu 13 something like that. naye you again interrogate nga aba opposition abawangula bawanguliddewa mu bibuga Arua, Bugiri, Simanyiwa, Kawempe. Fa abasomye political science tukimanyi tutegeera ekiwulidde sese eri rural purely rural era ne reason gyakuwadde zezimu ku reasons naye n'ekirala lwaki akalulu kano mwakafudde kakufaana kuwona by election ffenna tuvaayo by election sebo singa general election gye tuyitiddemu era ndowooza nabano bakimanyi bulungi olaba omukulembeze w'eggwanga mwennyini mukama wange bw'ogenda Makka gwe bw'ogenda hijja oyagala nnyo olabeko ku Amiri oba ani omubuuzeko mu ngalo oba omulabeko bulabi bwoti naye omunasese agambe nti nno President Museveni chairman wa NRM kennyini ali awo sebo kirimu obululu emitwalo 10 ekyo kyokka lwakubanga ye kenyiri agenze chairman wa NRM ekyo kyokka ekimala kyovola babano babadde mu kupampana nti no badduka abamu bagenda n'olunaku lwennyini itebisoboka ekintu ekirala sebo nga bwe nkugambye ekisoose NRM ebintu byekoledde abantu kusese buuza mwami muganda wange Muteenyo nga luli kululi sese islands zifaanana zitya mu development tyoka mulungi awo yamanyi nnyo nene mpitirivu ne feri yokka ebimu ku ebyo nalabye because nagoberedde akalulu kano bakyalina ekidyeri kimu ebyentambula nedda sebo abi collected bukakata ebidyeri bibiri ekimu bwe kiba kigenda kisimbula okuva eno ngekirakubeeri biyisaŋŋanya but from what tebimala naye from what yes emyaka 67 mwami Kaija gamba tebimala nze sitambulangako era nesigenda ekirala nalabye engeri gye basulamu obuyumba obulaba bwonna bakya strugglinga n'ebyenjigiriza teri nsonga eri serious wesa strugglinga n'ebyobulamu kutuze butuzi bakyayina ebizibu emabegako luli balina ebizibu n'abasirikale bali babakijjanya ku nnyanja kati wati embeera ekyuse nnyo mba sikutegeera kungu ebyo bijjawa eyo reflection ya Uganda yonna otambuddeko erukunjiri otambuddeko ekaramojja nawalala is a reflection of the whole country ng'ateka ne Mulindwa akalutu yakanoonya America be babi nnyo bali bubi tewali n'ewokufuna ogambye ntidde ebiyumba ate lisi basula muzaabwe ate balina amataka gaabwe mu bwavu bwabwe naye ogenze mu America olaba abasula ku mbaraza mukama wange oyogera omuzungu yali obubi nnyo tugenda mukumbula bana Mutenyo ekifo ekyo kibadde kyammwe ng'abali kuduluvuganya gavumenti omubaka Nakimuli omugenzi yali ku opposition NRM yaze n'ekibakwakulako mapeesa ki ge mutaanyize bulungi mu kalulu kano omanyi webale kuba onkoze bulungi n'enjogera nga abakulu bano bamaze kati n'abatulaba this is the problem Uganda has ndowooza owulira sayidi eno n'owulira ne sayidi eno ekyokubiri nze omu ku balowooza nti tewali kibiina kiyitibwa opposition bundling us together is unfair to us yes tewali kibiina kiyitibwa opposition kati wadde muwagira ani mu kalulu nga DP sebo obwedda mpandiika nonzija mu Uganda twakabeera n'obululu 9 okuva 1961 mu bululu obwo 9 DP bwonna ebwenyigiddemu okujjako mu 96 lwe watwaliwo nkola ya bibiina bya fuzi naye era twali tweyita ab'endowooza ebyo byonna okuva mu 61 wabaddewo ekibba bululu mu 1980
entebe ebiseera ebyo twali tulonda tukozesa parliamentary seats, parliamentary system. Parliament ya Uganda yalina entebe 126 naye DP ofi munda yawangula entebe 78. Twakimanya tutya? Secretary wa Electoral Commission ebiseera ebyo Vincent Sekono yakubira Ssemwogerere n'abalala essimu n'abagamba congratulations muwangudde with 78 seats. Naye nadduka n'agenda ebweru n'agenda mu exile. Okitegedde? Then Brigadier Olaro bamuyitanga Olaro Okello. Babayitanga the Okellos, waliyo Basilio ne waliyo ne Olara. Olara bonna ne bajja ku Johnston Street DP we yalina office ne babagamba mujaganye mpola muwangudde. Abaali ku TV ne radio babiwulira okutuusa Paulo Muwanga lwe yalangirira nti yeddiza obuyinza era abantu nga abakuze mu myaka wano waliwo omwami bamuyitanga Wilson Okwenje yali ava Busia, Samuel Mugwisa, waliwo ne Luliza Kirunda bava mu constituency zaabwe bavuga bajja Kampala nabo bategedde nti bawanguddwa. N'akomawo nga bawanguddwa. Therefore bw'otunulira ekiriwo kanzija otandikirawo atulaba twagala kujjawo nsimbi zino